po jako akawuwo delwana mu mbeera yonna Katonda utagenda kukolekerera. Abakatuliki abeegattira mu kibiina kya Mother Mary of Kibeewo bakuutidde abantu okwongera okwenywereza ku mutonzi mu mwaka omujja. Bino bibadde kasangati ku kabaga akamala k'omwaka abakatuliki mwe beebaliza Katonda ebirungi bye batuuseeko omwaka omukadde neera ne basaba n'omwaka omujja gubeere gwa mirembe na ssanyu. Brother Boni Byaruhanga okuva Kasana Luwero Diocese asabye abantu okwenywereza ku Katonda era n'asaba n'abo abatannaba kwegatta ku mutonzi okukikola. Abaana ba Maria era mbakubiriza okwongera okwagala Katonda. Bikira Maria teyalina bwali, yali muntu wa bulijjo naye n'ayagala Katonda. Era Katonda namuyisamu ekyamaanyi nga Mukama waffe Yesu Kristo omulokozi w'ensi yonna. Brother Henry Joseph mu bubaka bwe asabye abakatuliki okukwasa omutonzi buli kimu kubanga yasalawo ekirina okubeera. Nabyo oyisemu naye tunulira Katonda wo omwaka gw'oyingiramu byonna obireke emabega kubanga ositula olunnyo lwo okutambula. Manya nti omwaka oguyingidde lwana mu mbeera yonna Katonda utagenda kukolekerera wadde ofaanana otya kubanga tugamba wadde oli lusiriŋŋanyi gwomutono ng'olusiriŋŋanyi nze Katonda wo ajja okuyamba. Oluvannyuma ekijjulo kigabiddwa era abakatuliki ne balya kosa n'okunywa wamu n'okwebaza omutonzi. Kolayo pate olw'okwebaza Omukama okutukuuma ne tumwebaza ebirungi byatuwadde ne byonna byatutuusizaako. Katukubiriza abantu mwenna abali abali under Catholic Church, abantu abakatuliki n'abatali bakatuliki mutwegatteko mwenna tubaaniriza. Norini Namawanda yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television.